Tunnyukidde olunaku olwaleero ng'entiisa n'ensisi byebuutikidde abalunnyanja abakakazi b'emirimu gyabwe ku mwalo oguyitibwa Mayanja ogusangibwa eyo mu Gomba mu disitulikiti y'e Namayingo oluvannyuma lw'abavubi basatu abadde bagenze okukola omulimu gw'okuvuba okuvaamu ensimbi okubbira mu mazzi ababiri ne bafa omu yasobodde okuba nga batasimatuka. Embeera eno ebadde ku mwalo oguyitibwa Mayanja ogusangibwa mu luka gw'e Lugala mu Gomba y'ebbanda mu disitulikiti y'e Namayingo ng'abasatu kutegerekeseko Samuel Boogere emyaka 22 egy'obukulu ne Samuel Tibiyita wa myaka 16 kyokka omulala tasobodde okuba nga bw'atategerekeka. Abamu ku balunnyanja boogezeganyizza mukolo wa Nabasa mu kitundu kino baliko ebyenjawulo be batangazizza. Babere batatu mulala awonere nende ifunywalero nyola hano bamulanga Boogere Samuel mulambo kumale obone hanaho Jamarini Lukala ni kunyola odongere umma Tibiyita adongere umma nanu kutegera humbulireho bone hanambwe abana bano kupawuma kibabulire ingini iduma ne bamanya bati ingini abagari ne baduma bapawuma niyo utegera hona hategera hoti omwana awonere zabere natubonera ne bamana bapawuma. Kakati okusinziira ku Wycliffe Mangeni ng'ono ye ssentebe w'omwalo guno ogw'Amayanja la Fish Landing Site mu kitundu kino ategeezezza nti baawulidde abavubi bano eryato eryabadde lijja nga liri mu kuleekaana nga balowooza nti oboolyawo bandibanga basirikale abadde bagenda bakola ebikwekweto ebyokufunza abavubi bonna bagenda benyigira mu nvuba emenya amateeka era mu mbeera y'okwekanga abasinga bwe batuwe kubbira mu mazzi era basobodde okuba nga bwe bataasayo omuntu omu. Obutuukidde olunaku olwaleero nga babiri abasobodde okuba nga bwe batu babbira mu mazzi omu yekka yasobodde okuba nga batazuulibwa ng'omulala tannaba kuba nga batyakubikako eky'omulubaale. Maji kuna anga basongo mpondo mulala atanyore sisira abana babiri bafire mulala manoni yawo hado manani yawo abana bakwira maji kibere mutakitanke firo uri ringini ni dumama bibira kabije bibuliro andra jono tujimagoli mani vanji break mataba cyane banga bakwira maji ndabika bitu kunuwa holo anyola mbo mucyane ndala niyo mukulundo akwire umwe